asanu mugumu. N'ebintu byonna obyekoze ng'olinga muvubuka. Ate era nkyabikolera ddala toba mu buvubuka byabalema. Mu abavubuka byabalema kyabikolera ddala. Obulamu butambula bulungi. Guno omwaka tusabe baleme kutuzzaamu kutusiba lockdown. Tujja kumalako tutunyumire. Ngonyirira ng'olinga alina emyaka 18. Buki bw'okozesa? Tewali ndowooza kirabika ndowooza osanga zijjinina mu mulaba bubi. Kuba ndaba abavubuka mwenna mulinga abakadde amalevu biki amaviiri biki simanyi. Naye nga ssebo nina emyaka 5 mugumu. Emyaka 5 mugumu tonnaba kukuba mpeta kuteekako ringi ku mwana abandi olinga kyaliwo katolo bwama. Kiki ekibalemesa okuteekako empeta? Naye ebyo sijja byogerako kubanga bikwatagana na ddiini. Eyo ddiini sijja kumeshoninga kigambo kyonna. Bakulabye nga lwasa otabuse ku kapati abantu atejjukira twakulabakoko wa Pastor Wilson Bugembe ng'ogambye nti akenge wakavaako waviirako ddala ku mwenge. Nabasaba abanyambe bansabireko nkaveeko naye sinnaba naye nakendeeza. Wali onywa kureti nga 2-3 kati onywa mmeka? Ekyo tukireke sijja kukyogerako ssebo. Si bubi era ndoozo ndasifaanana bubi. Tolabakoko emabega ka wakatambi akafuluma nga stiiru ze musaga y'emu ey'omukwano omwana yajeyo akatambi nga mwogera ku kisa. Ebyo si bituufu. Si bituufu. Omwana nali simumanyiza oyo. Ebituufu bye bino by'olaba njogera. Njogera naawe. Omuwala simumanyi. Naye nga yankubirako kituufu ne twogera ku vidiyo ne mubuuza lwaki onkubidde ku vidiyo. Ate yankubira kiro nnyo. Bannamasaka beemulugunya bagamba nti omugagga lwasa atuswaza nnyo kubanga baatukaneko extent okugoba mu gurupu yaabwe. Gurupu etya? Gurupu ya WhatsApp. Ekyo saakimanyiako gwe okiŋŋambye. Ati nno lwasa omugagga atuswaza obutambi wuuyo ata badi bulaaka. Ssebo wasoma ki? Olaika olina by'otamalayo. Kubanga bw'oba tusula kulaba nti eno vidiyo eri alaali ate eno nfu kitegeezo olina ekibulamu. Kale kanzikirize nkusanyuse munnange. 2021 mubaddemu ebizibu bingi n'ebirungi bingi. Birungi ki by'osinza okufuna mu 2021? Ebirungi sirina birungi bye mbadde naafunye mu 2021 okugyako mukyala. Ate yakatandika. Kati ate oyinza okumbuuza embaga nga yakatandika 2022. Ogwo w'obitegeereddewo okugyako olugambo nze abeera mu kikomere kyagejja bwe kiti wategedde otya nti omwana asaba obuyembe. Muyina akasigiri kayitirivu naye ekituufu kiri nti nja kusalawo obuyembe aleme kubusaba. Mubeerere ekizibu kyammwe ekyo kibookye. Nze nawasanga njagala kuzaala siina baana. Sisawasanga njagala kuzaala. Omukyala omwagala nnyo era tulaba muli mukwano gw'amaanyi. Ky'ogamba yegwe musajja ateetaaga kufuna mwana mu mukyala akoyo. Nkulabanga bannamawulire abalala naye oyina ekyawukanyemu katono oyogedde amazima nti omukyala omwagala nnyo. Kituufu bwe kitiwo kiri. Edda ssebo. Lwasa naawe leka. Mukyala waali ate era ebyo bimusanyusa naye. Why? Sijja kugera mukyala noonya ye mwenyini gw'oba obuuza ebigambo ebisinga obungi. Nja baleetera ekivulwa mu Masaka. Kati twalaba abantu mu kaseera k'akalulu abantu nga baali bangi
Neto wakido gira weba tinga wakulipi dakaru. Mbade nkusawe ebi akaru tubireke. Ngabu wabira wa biebio. Wanda mazaka wakucha ila dawe. Natama na masaka tevancha wakutualize wa mwamu alaba bubi. Ebi obufuzi birala ne nokuwa gara omuntu birala. Baizo kuwa gara mustaire ndala na ini watagara tobele muna bia obufuzi. 2022 kwa matangise. Mbelo chake no jiteka unge ya mafubuka. Uchakala, bigida. Obwebana baba tugudeo. Kwa kupanga sila kwa sana. Obwebana kwa kusemba yu kubantua bali mkwano. Kubantua bali mkwano. Mbubu baka chimwe ya gali. Bia ya gala bali mkwano. Tewali chidala. Kwe ya gala mwemuli ya wangu zibona. Mwebajo kujemiro nji. Enja afuse enjo kutikito kulawa na wetama katiririo didi nyerekecha. Tikito ko mkazi yari. Konze siri yiko. Akba mapenzi gona. No kubimanya sibimanyi bandange. No kubimanya sibimanyi. Uwo mchala wange ndabungi naye mbumuwa isawa yonna ne watali wano mbantu bangi mbimbulira ebigambo ebimuzimba bibina. Naye bad black nze mwagala nnyo yankuba atya. Muba musirikiridde ng'abakyamula muveeyo mwogere naye nga tewali kyamaanyi era simuyinaako buzibu. Sinabimanya. Sina waka bumuwo kujjako abamalirize abeerewo mu life ye. Yabadiza akasente ka baba mbanja kinyiga baba musibye kinyiga nange naye ate bekola ebyo mufe ky'okubba abasajja ofundako n'ebyo bebakola ebyo ebyo bya muntu yenna yenna n'omusajja n'omukazi okusinga okubba abasajja bagende bakola ebyo Ekitegeeza biri bye yatugamba nti omugagga Lwasa yampeereza akasente nge ne musange ku hoteri yali ewayiriza. Wa hoteri. Sente zinamuwa zaakulya ku ssimu 15 gikola ki. Obuugi wadde omuntu akusange ng'akusanga wa. Kusanga mu ssabo mu lusuku. Wali omuteddeko transport. Amuleeta wa. Omukazi gwe gye wali omulagiridde okuki. Ebyo sibimanyi naawe twali eri. Tugamba Bad Black akuswaza nnyo Mugagga Lwasa. Ah, twaswaza Bad Black naye nze siina ekyo sikituukangako. Era ne bwe musanga atera nsolo mwongera ssente. Bala, uwa. Sabi manye ebyo. Kale.